omanyi waliwo omuntu ndowooza wofuna ssente oyeruka Chozen Becky oyeruse nnyo kati gonna maanyi ga ssente gano okitegeera asi kizigo kino tunulira engalo ze ab'ekizigo tubalabira ku ngalo si we kiba nedda ssebo si kizigo omwana laba akagalo we kafaanana okuviira ddala ku kagalo tunuulira obulago tunuulira ekifuba bannange tunuulira akayindo otunuulira obumwa kale sooka ompe ku byayogera byo tuwulire ebifaanana bitya gezezaako okuripostinga but I cannot kubanga muli bangi naye nsiimye buli ampostinze ampadde ebigambo ebirungi barayita abafaani tiimu yange mwebale nnyo mikwano mukama abawo okusaba nange ndi happy banange ndi happy ze nandi wakanera abwenyirira kino kankijjeko tekituttira omukolo Maria's bridal wadde nasigadde waka yagambye Becky bw'oba oli waka siba mu kiteeteeyi kyo Charles n'agamba Becky wadde oli waka jangu munayo olabike bulungi akaviiriko ne ka makeup Apple Watch n'egamba Becky wadde oli waka ka Apple Watch kalina okubeera ku mukono iPhone 13 nega Becky wadde oli iPhone 13 yange nega Becky nina okubeerawo wali wonna bayimbi bannange bamaama bakulu mu industry bataata baganda bange mwenna mwebale kumanange it means a lot. Okay, so omuwala Chozen Becky watyo we yafaananye oba ensangi zino watyo wafaanana essaawa Apple nga wabagambye essimu iPhone address ndowooza muziraba kati asiibamu nsiibe ewaka Chozen Becky ekimunjagaza she's a breadwinner eri famire ye mama nategeddeko yabaddewo ali around ali mu Kampala naye nga family esinzira Masaka then still ye breadwinner owenju yonna